anyumidwa nyo kubera ku program eno na ekisooka kyenjagala okutereza musiri musajja munene nnyo okujjako ng'ogamba mubiri naye era bw'oba ogamba mubiri kitegeeza oba omuvumye mu bazungu si muzungu naye okokerera omuzungu bw'omugamba nti oli munene oba omuvumye siri munene naye nsanyuse nnyo okubeera ku program eno n'okuwuliriza okulaba abantu engeri gye bameggana n'ebibuuzo bangi baali bagamba nti naye gwe atagoberera bya mizannyo kubanza ekituufu ebyemizannyo be mupiira kekive ki nayagalanga nnyo ebyemizannyo naye ekyasinga obingubako amagulu gange gampaka nnyo galina eggume ly'amaanyi omu bwongo namanyanga ki kyenjagala okukola omupiira manyi wenjagala gulage manyi wa wengenda okuyita naye amagulu nengatuma negagaana njagala gukubeeri negagukubeeri amagulu nga galinga agatali gago era nga galinga agawuliriza omulala wenalaba amagulu gawakanye neŋŋamba kaŋŋende mu katuuni osanga emikono gyo ginaawuliriza naye nga nsanyuse nnyo okubeera wano n'abagezezaako bonna ebyo bitagendedde bulungi nnyo wakiri ogezaako manyiye mulundi ogujja wakyaliyo emirundi si mingi emirala ogezaako osobola okusituka era n'ogezaako okutambula mirundi egyo emirala ogenda n'okola risaaki oyinza okudda ate nga gwe oli waggulu tewabalala n'olwekyo temuggwe wammaanyi bebitagendedde bulungi abakoze obulungi ennyo nabo mbakulisanga bwe tunaawulira ebinaaba bivudde mu kugatta nsanyuse nnyo ate nga ndowooza ebyemizannyo wadde nze sibigoberera nnyo naye mmanyi bikulu nnyo bikulu nnyo kuba buli muntu alina ekitone kye ate ebitone bino byonna birina we bigasiza abantu bangi abaagala okwewummuzaako bagenda mu mipiira abantu bangi abafunyese obugagga obuyi obusukkiridde nga babujja mu byamizannyo n'olwekyo ebyemizannyo bikulu nnyo era kizaamu nnyo amaanyi okulaba nga wano ku CBS mubijjumbira nnyo n'okuteekawo empaka nga zino abantu ne kibongezesa okuwagala ebyemizannyo naye n'okunoonyereza okumanya ebitonotono byenyinza okwogerako tweyanza dokita tweyanzeege dokita mu budde bwo obw'eddembe kuba ogambye totera nnyo okugoberera byamizannyo mu budde bwo obw'eddembe oluba okolaki waliwo president wa Ghana yasooka Kwame Nkrumah lumu baamubuuza naye mu budde bwo obw'eddembe okola ki oye nti mu budde bwange obw'eddembe nkola mirimu obudde bwange obw'eddembe obudde bwonna mbulabanga obw'eddembe buli kyenkola ndabanga obudde bwa ddembe kekubeere kuba mu kusomesa budde bwa ddembe naye bw'obanga obudde obw'eddembe otegeeza oba mu luzungu kyetwandiyise leisure time emirundi egisinga obudde bwange mbukozesa nsoma mbukozesa olumu kuba bifaananyi olumu kuwuliriza music olumu ku okusinga kuba bifaananyi kusoma n'okuwandiika ekintu kino ekyokuba ebifaananyi kuba bangi bakumanyidde nnyo mu kukuba katuuni ekintu ekyo wakitandika ddi kugamba wajja wa omutima ogukitandika ogukiremerako ebitone ekitone kyonna kibagubanga muzimu osanga omuntu ayagala akapiira abeera ne mu kibiina ng'obwongo buli kapiira kati nange ku bifaananyi kuva mu buto kuba myaka nga ndowooza gye nzijjukira nga myaka 8 myaka 9 nga njagala nnyo okkuba ebifaananyi era ne bw'oddayo mu bitabo byange byonna n'obikebera ebya primary bijjudde ebifaananyi osangamu ebifaananyi bya Museveni emyaka biseera ebyo naayagalanga nnyo President Museveni mu biseera ebyo ekyo nnyina okukiteekako ennyo era osanga mujjudde ebifaananyi bya President Museveni ebifaananyi bya Salim Saleh bya Fire Rutaya olumu ne we twabanga mu kibiina nze nga ndi mu kkuba bifaananyi ebyo mu bitabo so nava dda kuva mu primary ndowooza nga sinaba nagenda mu primary era nali nkuba ebifaananyi saafuna nnyo omukisa gubisoma kuba amasomero agasinga ge nasomeramu gaali tegasomesa art naye olw'okuba nga bwegee nti gubanga muzimu nti oli aba n'ekintu muli nga kimusindika nabeeranga nkuba buli we nali buli ne we wataabanga nti babisomesa muli ng'ekitone kyekisindika n'okwagala kwennyini so nyinza kugamba myaka gye nzijjukira gyonna egy'obulamu bwange mbadde njagala nnyo okusiika ebifaananyi n'okukuba katuuni naye katuuni zo okusinga zajja luvannyumako nazigezaako ewaka naye nga bw'omanyi abazadde baffe katuuni zibaamu okujereegerera
mama wange yali mukazi mukambwe nnyo so ngolusi bwakola ekinunga sobola muddamu nga nkuboka katuni nga nkateeka ku meeza abajana akasanga nakatunula bwati olaba asooka kuseka nga agoye nawe kwesa omulaba naye bwalaba ozze nga ateeka ko face enkambwe naye nga muli omanyande ekyembadde njagala omuganji mugambi naye nga saazigezaako nyewaka olw'obukambwe bw'abazadde nga bwomanyi naye mu ssomero ng'oluusi mbukuba ku lubaawo oluusi ne mbukuba ne mbuteeka ku noteboard naye era ng'omusomesa talina kumanya ani akuba obuntu buno obyajja luvannyuma wano nga maze yunivasite maze digiri esooka awo entandikira ddala okuba katuuni ez'ebyobufuzi okay. Katuuni zino tozifunye mu bizibu kwa lw'olwenda banga okubya omuntu ekyamazima nga zirimu engeri y'okugirega tokisanze mukoku buzibu siri na nnyo kyenjagamba nti buzibu naddala bw'oba otegeeza obuzibu nti waliwo antiisizatiisiza olwakatuuni nti oba nkubye katuuni eno emanya nti gundi ali mu kuntiisatiisa lwa katuuni eyo tekibaddeewo nnyo okugyako waaliwo katuuni emu yokka gye sijja kwerabira katuuni eno yali ekwata ku busiraamu ebiseera ebyo waaliwo nnyo enkaayana ku byobugagga by'abasiraamu kaakati gundi no yeyangamba editor w'observer yeyampa idea nanga nti awo osobola okkuba kati kutukube abasiraamu bambadde entalabuusi bali mu kusima omuzikiti nga gundi mufti mubajje ali waggulu kagundi akak'omuzikiti ng'ali waggulu kuba yali agambye nti Allah yali yamulungamya mu kutunda ebyo ebyobugagga by'obusiraamu so naye nkuba omuzikiti bali mu kugusima mubajja ali waggulu eri asonze mu biro agamba ask my guide Allah mubuuze eyannungamya Allah kati nze mu butamanya bwange saamanya nandibadde manya ne ku biseera ebyo nti mu busiraamu tekikkirizibwa kuba Katonda mu kifaananyi kyonna kati nze nkubawo era nga bwe nateranga okkuba nga bwe tutera okikuba bikuba mu bakristu nkubawo omusajja ow'ekirevu omuzeeyi ali mu bire kati olwokusatu olwaddako observer yafulumanga lwali lwakusatu olwokusatu olwaddako mba nsoma observer nga ndabamu ebbaluwa nga waliwo oba yali sheikh nga awandiikidde observer bagamba katuuni gye mwafulumya nnaku z'omwezi bweziti yali evvoola obusiraamu yalimu ekifaananyi kya Allah era nsaba mwetonde bwe muteetonda mujja kulaba abo observer baali nze tebangambye nako bali nze nkisanga mumawulire saata wana wadde okwogera nawe oba obabuuza kino mugenda kikolako ki naye ekirungi amawulire agaddako ne beetonda ndooza nabo baali bakimanyi bwe baali baŋŋambye ogikuba era okuva olwo ebyobusiraamu nsonyiwa ne ŋŋamba kasita omusolo gwange tegugenda ku bya busiraamu naye ng'oggyeeko ebyo okutiisibwa kwennyinza okujjukira okubaddewo tekuviira ddala katuuni naye kuviira kuva ku bintu byonna byonna bye nkola awamu kuba nkulaba nnyo mu by'obufuzi simanyi oba ojja sibiyita bya bufuzi nze sibirabanga bya bufuzi ekibintu wano wabaayo omuntu yenna avaayo n'ayogerako ku bintu ebitagenda bulungi ebintu ebitatambula bulungi ate nga bitunyiga ffenna ti abantu babirabanga ebyobufuzi kati nga nze omuwi w'omusolo gwe mmanyi nti ngusasula nga nnyina kyensuubira ngusasula nsuubira kugenda kukola ku nguudo kugenda kukola ku malwaliro ku masomero bwe nvaayo ne njogera ne ŋŋayi naye ssente zino nga zibbibwa naye wano nga waliwo okwejalabya kungi okudibuuda ssente zaffe tebiba bya bufuzi sandikirabye mu ngeri nti aa ono ayingidde ebyobufuzi nkirabanga omuntu afaayo afaayo ku ssente z'ateekayo ndaba nga tekiba kya buvunaanyizibwa omuntu okusasula emisolo buli lunaku n'osasula emisolo naye nga tofaayo gisaasaanyizibwa gitya omuntu akola ekyo mu ndaba eyange taba wa buvunaanyizibwa n'olwekyo nze okuvaayo ne njogera si lwakuba nti oba ninamu nnyo okwagala ebyobufuzi okutwaliza ewamu saagala bya kwetaba mu byabufuzi sijjaga nti saagala byabufuzi kuba waliwo yagamba nti omuntu agamba ntayagala byabufuzi abeera ayina ekizibu oba bwoba butamanya kubanga ebyobufuzi bye bisalawo ebintu ebisinga mu bulamu bwaffe kituufu ebyobufuzi bye bisalawo malwaliro kigogenda okuba nago mu ggwanga
ebyobufuzi byebisalawo byanjigiriza kika kyebigenda okubaawo mu ggwanga, ebyobufuzi byebisalawo ebbeeyi ya sukaali, ebbeeyi y'amafuta, ebbeeyi ya buli kintu kyonna ebyobufuzi biyina engeri gye bikituukako. N'olwekyo omuntu ogamba nti anze ebyobufuzi ebya nedda obutebuba obuvunaanyizibwa, sirina kirowoozo kyonna kyesimbawo mpozi. Nga mu myaka egyo gye bujja obwongo bulikyuka kuba ng'abantu toyinza kugamba nti omanyi ki ky'olibanga olowooza emyaka kumi egijja. Naye ng'ekirowoozo kye nnina sikisuubira kukyuka mu myaka oba esatu oba ena egijja. Sirina nteekateeka yonna yakwesimbawo. Endabe yange nti biki byennyina okwogerako nga omuntu akwatibwako, biki byennyina okwogerako ateika okusookera ddala ng'omuntu. Kuba bantu bangi benjogera nabo, bantu bangi bendaba buli lunaku, n'olaba abantu ababonaabona, n'ogenda mu emulago Cancer Institute n'osanga abantu abasimbye layini ebweru, omuntu kumpi ebyenda abikwatidde wano naye asimbye layini musana okusobola okufuna obujjanjabi. Nga mu kiseera kyekimu abatukulembera bo bagenda obujjanjabi babufuna bweru. Mu kiseera kyekimu omuntu omu atwala sente oba miliyoni nga bitaano nti kumugulira genereeta, omuntu omu n'atwala sente nti kumuteera mataala ku kisaakaate kye ku kikomera kye ekikomera ewaka ewuwe, omuntu y'omu tumusasulireza amazzi, tumusasulireza amasannyalaze. Ne bw'otunula ku buntu bwokka n'otatunula ku birala byonna oba bibiina bya bufuzi oba ki, naye ng'omuntu olaba nga kiba kikakatako ga naye kino kya bwenkanya. Tutera nnyo okwogera, sina kwogera kwokka, mu nteekateeka yaffe ya empisa zaffe kangeze ng'Abaganda, tutera okugamba nti omuntu mulamu ye muntu afa ku munne, ye muntu afaayo ku mbeera y'ekitundu kyalimu n'abantu abalimu, si kwefaako yekka. Yes. Era olabanga mu byalo byaffe enteekateeka engeri gye yabangamu, wasangangako abagagga naye ate nga n'omugagga gw'osangako ate tasooloobye nnyo ku banne, tasukkulumye nnyo ku banne, nga tekitegeeza nti abantu tebaakolanga nnyo. Naye waabangawo buli omu okulumirira omulala nti okebeera bulungi, naye faayo naye ku bantu abalala kuba ffenna ekitugatta buntu. Obuntu obwo nze bwe butera okunsindika ennyo. Mu mbeera gye ndimu nga nze nandigambye siri bubi. Nsomesa ku yunivasity, bampa omusaala, nkuba ebifaananyi, nsobola okufuna sente ezimala okwebeezaawo. Era abantu abamu bambuuza ne bagaana, yeggwe asobola okwebeezaawo, oba oyagala okuvuga emmotoka osobola ogivuga, okwezimbira ennyumba byonna osobola, lwaki obulamu bwo obeera obuteeka mu matigga? Ekyentera okuddamu kiri kimu, nandyagadde nnyo okusirika, nandyagadde nnyo okugenda neeyagalire nange mu byensobola okwekolera. Naye omutima gwo bwe guba nga gukyakola, teguyinza kukuganyana ku byeyagaliramu, ng'ogenda nga kyeggambye n'ogenda emulago n'olaba ekiriyo oba mumalwaliro. Bw'obanga omutima gwo gukyakola, toyinza kugenda ne weebaka mu mirembe n'ogamba kasitanze nasoma nafuna digiri zange nnya, nsobola okwebaka mu mirembe n'abantu bange. Toyinza kuba na mirembe okugyako ng'omutima gwafa. Alright, tuyanza Dr. Toyanzege, ebigambo bibadde bikulu nnyo. Dokita yakuba katuni eyo zimusinga okulera ddala ku mitimbagano, ate era yakulemberamu n'exhibition y'ebinyeeyo mwajuulira, yamala ebbanga ddene nnyo ku mutimbagano ogwo.